Angula game ya fair soccer na echo techitufula nti twamaliriza tuina kusigalanga tuli determined kuba tubadde mu nkambi nga tugolola nsobi ze twakola ni wankubadde twangula naye era mwalimu obutono tono wetagotereza so mu game yencha tugenda gezako nga kisoboka ensobi ezo tuzicorrecting bulungi wali ku tsawe kuba techinaba kugwa tuino qualifyinga. Fenga bazanyi twetegese bulungi era nga tetujjeeko twetaaga okwangula mpira gwa home kuba mupiira mukulu nnyo gye tuli kuba tetwagala nnyo kumalamu bantu suubi ebyo bye babadde batulinamu so tulina okustayinga focused tetulina kujjako mukono newankubadde twawininga naye ate teki. Wangula golo musanvu kubiri teki tukakasa nti tumaze okugoba omupiira era obuziwe nakirabamu ne bawala bange ku training ezaali zisooka ngaolabira ddala mbalaga ng'ekiwedde kyengezezako okulwanisa okuva we twatandika training nengezako nobawa ebyokugezaako examples endala za matches zibaddewo ne zikyuka nabawera ddala ku yaabwe gye bazanya nga bali mwanda 70 bwetwagende Tanzania ne batukuba omupiira zaali bbiri ku emu ne tutuuka ekikyuka ne tubakuba goolo ttaano ku bwereere nembaga kyonna kisoboka nti goolo musanvu ku bbiri zisobola okukyuka ngezezaako okukibajjamu mu bwongo bwabwe balabe ng'omupiira tegunnaggwa basobole okutreninga obulungi basigale nga baluwana paka ku firimbi esembayo enkya.